Hey, baby, Eh? Wangamba tocha ina sente. Eh. Ata nkusanzo bala sente zizi no nyingi. Sente zino mbazifuna kati. Ile nzifunye lero. Ozifunye lero. Ngate wangambi. Tochi manyiti ndi mukazi w'olubuto lulu norukura. Olubuto lukura ti? Baby tonku atako. Lwaki sikwatako? Ono mwana tayagala muku atako. Ng'olubuto lwange. Bw'olukwa atako. Omwana tandika okwechanga. Olubuto lunuma. Olubuto ato lwange. Olubuto olone ngo mwana ingeri jari omulenzi. Hey. Omanya abana abalenzi baba tebagala bakitaabwe. Asinga kwagala mama we. Kati buli lwonko atako mwana akyankalana. Okay. Lunuma ne luntawanya ate baby mpulira sina manyi sya bisobole ebyo. Mbona ngo olabye. Tonda be kiro bwe nebaka. Hey. Mbera siterera ngolo mwana akyankalanye munda. Okay. Ese ulira bulungi baby. Mm. Wani padeyo ko kasente. Mm. Ninginda ko mudwaliro. Oyagala yo kasente. Mm. Okay. Hey baby. Ompade mitwalo 10 joka? Eh. Kija kumaya. Kata to kulya ko mukubo. Ate dina gwa utuna. Omuso ojja kumwaka etano kigadde okuliko byoyagala. Namuwanga etano luline kati omwana akuze. Bwe ngenda mu ddwaliro. Ng'omusawo ajja okukwatako ayagala sente mitwalo nga abiti. Kyokka enjala ennumirayo. Njagala ku byokunywa omwana obimanyi byayo ya nkoko. Munnange. Ezo sente zina gye ziraga. Zina gye ziraga. Uwe gye ziraga gy'otangaana. Nja kubuulirayo. Nja kubuulirayo. Lwaki tombulirayo kati? Ah. Izo zensobodo kuwa, ila kakatika ngindi. Nzituwale jiziraga. Ila sunyiwa. Baby tocha anja gala? Nkwa gala nyo. Eh? Ila nkwa gali ladara. Kuluri nga wangamba angabuli, chumuluwa chikatito ngamba. Nkuburi ya katibine zunituwa desa akajia. Ile uzugude mungu kwe kuwa ke mtuwalo kumi ogeteko mduwali. Kati katia chitegeza jiziraga oma nyi yomburi ya. Siku tegera bintu vyo. Uja kuuntegera. Ate nina kutegera antia katingo tandi soku nkweke bintu. Haa, sina kukweka. Okuvalwe nafuna olubuto siku tegera. Dwa chito ntegera nga tingo ndi wendi zina awi. Ojuki ya kuluri ya wanfangako. Ina katingufaku. Ate mfako ngompabu na obusente bukato mbuli la sente jeziraga. Wenalisi nafuna olubuto wansubiza bimeka. Na kusubiza bintu bingi ilena bikuwasa, nabu kufunira. Amaka gogagano nagafu na wagabu. Hey. Basajaba no wafuna omukazi. Hey. Nga ayagala omwana nga gwe wali omwagala omulenzi. Hey. Nafuna oluto ngera muli omwana gwayagala. Hey. Amugulire motoka. Namuwe ttaka. Namuwa buli kimu kyonna kyetaaga. N'olwo okuba wampe ennyumba. Ebirala nga tonna bimpona abimpa. Ennyumba nagikufunira era yine kusanyusa. Ennyumba yongirimu era nasiima. Hmm. Naye endagaano togimpanga. Ebijogerako byonna byonna byonna. Toina cho wali ompadde. Gwali kaba na buli sayo nayo nayo nabakweuba ko kati naka kasantya. Ebyogera ku njo njabikuwa. Era nize kimoso mu lukoke. Njabikuwa byonna. Njakuwa. Mbade ngamba wangamba bwe mfuna olubuto ngo bikola kati atoli nda nsumuluko. Eh soko nsumuluko ke. Bota bimpa. Njabikuwa. Ngananga mazo kusako kumwana. Ee na ye bebe. Eh era kakati. Kanende. Sente to tobo wa basawo. Zino kazo twali bana nyinizo. Ngabwe nkugambye gwe kyobomanya twesange wali ku kiribedda adiwe ya. Byoba tugenda bimaliriza tofaayo. Kale kansoke malokula wali wano omukyala twogere mukono. Njijja gwe kyobomanya bw'otuukawo bagaye njijja. Kale. Nyabu. Sivyo tano kanso. Bulungi. Oli otya? Bulungi kanso. Mujihe balekeyo. Kale, nawe jiba. Kale kanso. Mbwe kulabi niga kumanyi. Kumanyi, obasi kumanyi. Era kanso mmanyi.
Njijukiza mbuba kuitani. Nze nandutu. Yego mchala waka pito. Eye nze. Mama. Uli utia. Jendi kanso. Panange, mbade sikulanga kona uli nabia mikolo. Kanso nae wabimanye vyo mkolo na henga te wajja. Ah, ndesi nare mirirwa. Mirimu java kama vange, nari vezi vize. Uli utia. Jendi kanso na ye mbera sinu njero wadida nonya gwe. Tengo ngamba, chwali wobuzi mwafunye wobuzi mwumaka. Aha, tulivulu unji. Mbade ngamba, anti kasajia kai katandise mpise zitanyuma. Neda. Ibuzi buchikati. Kanso mbera jendi musinu unji. Mbera ambi kanso. Mbera. Era wanda vila anonja gala mulimu. Tulivubi kanso. Nonya chakola. Kanso njagala kola. Buli mulimu gonno gujja kanso ngusobola. Kyono chokola si kibi ekyokunoonya emirimu abakyala bangi tebaagala kola. Ye kanso era nze nkunoonya ompe kalimu. Kalimu ate nze nga sirina mirimu. Naye kanso. Sirina mirimu ate nkulimbe naffe ffemu tukozesa nze ndi mukozi wamwe. Ila chovula mpise isemu, sose kewe la mwala guwa wali wansiwe. Vude unezi kila kuluzi wali. Ibarugo gode, kakati ndi wano, njagala kulaba ate, waguru eri tapu weri. Ila njagala kuambuke yonsangi de wano. Sima na mirimu. Kanso, obo ntido kunko zisoloku bandi munene. Ibana, nze ndi mtu wabantu sisosora. Na ye, sina mirimu. Kale. Wakiri, mpogwa wakani, sobalo gukola. Wakani na yu mkozi. Ye jari. Kale nino tugabanyize mwa venga akola nange, ngankolo tugabanyize mwa kakasente nange, mfuneko, ndi mubi. Na mama, wu mama wali ni chibanda chama, ndalwa chite muku atakano bango mbuyamba yamba. Kanso, mama angoyo mlaba, bwengendo muku yatagenda kunsasula. Ndesija kugama anti chinuku vanga. Kati nze sawe ne mirimu sirina ndi mu byabululu kunoonya abantu bwe tuddamu naye guno omutwalo ngukuwadde bubi. Neyanziza nnyo kanso. Nkuwadde bubi. Kuyambeko nga bw'onoonye ki? Omulimu mpola. Kyemmanyi kwano ku Kiribedda. Mulimu abantu abayinza okuba abeetaaga abakozi bajja kuwa omulimu. Ekirungi kasita oyagala okukola. Njagalira ddala kanso. Bayiteyite mulabe. Kanyongere mtemu na ye kanso era woba oinako gwowulidde bwonna. Anjagamba musajja wankapito wembako kyempulidde. Awo kasajja kange. Kakagezaako ne mu bululu mu kunoonya bange. Era abeera ngamba. Kale. Ate kati ngamba ki. Sebo. Muli mutya? Tuli bulungi. Ogamba otya famati. Ye tuli. Oli bulungi? Yes, you're about to close out with you. Cause the Kakubira Kasim, who jumped thinking, and could go for a Kwangi. Kwangi, you could job with the Sibia Gala. Even I'm going to be with you. No one opened the town. It's your cause that you ruined in Yom Zeka Mad. Signs of Kusanga. Kakat in the Kamad. We bank Wagati. In college, Soboka, Okraban in Kufuna. Mwibale munange. Kati chiche nyecho okozewe cha amanye nyecho. Era, ukula gante bigambo biyange biyange gante nkwa gara. Bwenti bwe mpise. Kankulave. Ezo meka. Mzei kamadi. Waji. Kumi. Ezo meka. Banae, chichichino. Nga banango onkole dolu naku. Abiri. Ezo meka. Ate banange nkulabo jirirwa no. Asatu. Sinaba. Eh? Ezo meka. Wane piki dana. Bana. Ezo meka. Banange. Atano. Nkulabo jirirwa munange. Bwete bwe nkola katankusima. Nkusanyusa. Webale nyo mkwano. Kari munangu. Webalile dalo ugalo. Munangu. Webale kupakasa. Nyabu. Neyanziza nyo. Osanyuse. Nsanyuse mkwano. Neyanziza nyo neyanzigi. Katibu wango osanyuse. Ngosanyu kide dala. Bako cha ugama. Nange nsanyu kide dala. Alamze ikamadi. Hey. Hey, ilo chimanyi nkuwagala.
ngabo ndabye njagala okumanya kike kigenda masawo mzee kamadi eh ekigenda maso jachifuna na yero akubanga sente zino zimpa dine chaina mu buzibu zibu bwa sente ashibo sente meka munange nchayagala nina ka business kenjagala kabukadde ngobu bukadde buna njagala bukadde buna ewo bwono obumpa buli kimu kijja kuba kiwedde obwo njabukuwa okikakasa njabukuwa ujabumpa ya awono awo mzee kamadi njakwagala kashonda ga nti oneta onjagala nange nkwagala mzee kamadi ekyo kwagala ekyo kindekere naye nga sinabukuwa njagala obeko kyogamba kyeninze ekyo kindekere nze nja ojja kukiraba aha nze kamadi ku myaka gye nina tebakyankuula ndi musajja mukulu ontyo ondaba bondaba mumu lyo ndaba nti ninyiza okubanga ndi muyayi sisobola kuyaya namba ku bugambo buwomerera oba tugende ku mukalumu nenge nsanyukemu amangu ago kalumu nga kalumu okontwala mukalumu sikati ate binaba bladi sikati nze ndi muntu mukulu ebyo bindekere sikati nga sente katuzi tutte amangu ako gane mitwala atano ezo sente ntono emtwala atano mzee kama dale tonda bila wano nolooza nti nze sikwatanga ku sente zino sente nazikwata kwata da mbadde bulaye emyaka mingi zino sente temuli mbu sente bwamu bwoba tokole kyengamba munange akange kanzirize mzee kama dale nawe beeramu bobola basobola kudiza sente zino lwaki bontu nuli abo tisobola kudiza sente zino mzee kama hey. Atisobola oba tusobola tugende mukalumu sijja genda yo lwaki gumikiriza nga bwe nkugambi maze obudde bwange bungi nnyo ng'ontuuzizza wano nkuyambye na buyambi okujja wano okitegeera enviiri zange zizino ziraba zikaddye njagala kola nviiri ndala gwe ng'oŋŋamba kuwa sente sina na budde obwo leka nze ŋŋende kati lumuddensatudde komanyi mwebe oyogere nabo bazinzirire singi zange mutwala atano okatutte otwala kabwerere bannange abakazi b'ennaku zino bakuula